دين الحق ليظهره والذي أرسل رسوله بالهدى يي كاتوندا ومغرمي فو يي يتوما نبي محمد صلى الله عليه وسلم نديني يا مزمى نديني يا مزمى ajolese oba gisomese eri abantu basobole okuva mu bubuze. Sallallahu alayhi wa sallama okusomesa eddiini eno tekyali kya layisi, era abaatusooka tebagifunira ku layisi ngaffe bwe twagifuna. Nabi sallallahu alayhi wa sallama baamutuma bwomu n'abeera mu Makka ng'ali omu yekka. N'atuukiriza omulimu ogwamuweebwa bulungi nnyo. Daawa yasooka kubeera y'abantu be ab'omu Makka. Wanzira shiratika la akrabina, soko nyonyura abantu bo abawaka busookeraku omukyala, abaana, abazadde bebasooka okutuuka okukkiriza. Era Nabi sallallahu alaihi wasallama mu bazadde be ku ntandikwa ya daawa tewali yamukkiriza wadomu. Abaana bo bamukkiriza, abaana baali bawala nga bakulu bo bakkiriza, abalenzi bafa nga bato. Ate mukyala we Khadija yemu kukkiriza ayitirira, yakkiriza kumpi n'ayitawo, kubanga Nabi sallallahu alaihi wasallam ebintu yalabikanga abitidde. Naye mukyala we Khadija yamunyweza n'amugumya, tereera oli mubaka wa Katonda, ebintu si byangu naye tujja kubiyitamu. Ne Ali muganda we yamukkiririzaawo, tyalina mushikira. Naye bakitaawo abato tewali akkiriza Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hamza oluvanyuma yakkiriza, Hamza oluvanyuma yakkiriza. Naye mu kukkiriza kwa Hamza kwegamba waliwo Abawarabu kye bayita oli okujja n'akyokooza muganda wo, bajje ne bavuma Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ne bagamba Hamza nti muganda wo kye bamukoze mutabani wo olwaleero kiyitiridde. Najja n'abasanga abasajja abakulu nga batudde ku Kaaba ku Haramu, nga Abu Jahali yaliwo, yali nanyini bigambo ebingi. Najjayo akasaale n'amukuba n'amwasaaki omutwe, namugamba akoze kyaki? Bavubye Muhammad naga tumumanyanga niri ku ddiini ye. Awo abagambira nti aliki? Era bwe yava we yatambula n'agenda wa Nabi sallallahu alaihi wasallam n'asiramuka. Naye we yakyogerera yayita n'abakukola ki? Kati Hamya ye yasiramula Hamza radiyallahu anhu. Naye sallallahu alaihi wasallam nga tanaba kutumibwa mu Makka mwali mu gurupu nene nnyo ey'abaddu, slaves. Abaddu baalimu mu Makka slaves nga mwebali, naye nga balinda Nabbi sallallahu alaihi wasallam nga batamanyi. Baali balinda Nabbi sallallahu alaihi wasallam bamulaba naye tibamanyi nti yoyo. Ayasinga okunyweza abaddu bali yali Suhaib Arrumi, ye sahaba yekka yali omuzungu by then ayali mu Makka,
Wala wabantu wazibu nyo, mwa wazungu mubatia. Ha? Nei babu wala wabamu kwa tanga konga wabamu furaji. Hei, noru waleo mwadabu, muna marungu ngolesewa na abanene babinu jo. Mbibati ya wazungu, na yu mwadabu wa mcharu. Tamura wabunga muntu. Bantu siba angu, tebarichi. Suhaibu, ye, na yeba amujeyo. Ha? Naja Makka, na inga ze kuno nyani, ama nyia ina knowledge, nisara. Omubaka agenda kumibwa agenda kuva Makka. Kakati babeerangeyo. Naye lunaku lumu Zaid ibn Haritha, yali musajja wa Khadija, mukyala wa Nabi sallallahu alayhi wa sallam, abasindise ogenda okusuubula. Zaid yagenda ne Nabi sallallahu alayhi wa sallam, n'alaba embeera ze. By the way, Nabi sallallahu alayhi wa sallam yali talina kisiikirize. Ekyo mukimanyi? Mwakimanya tiyagwibwako nsowera wadde okulumwa ensiri oba mwambadde temukimanyi nakyo mukole ki mukimanye from today Zaidi batambula musana gwaka naye alaba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama talina kisiikirize ekyo kimu abantu bonna batambula naye ye Nabi sallallahu alayhi wa sallam ne musajja we Zaid baine ekire ebire biringa ebibasikiriza ebire bwe batuuka omusosodoti ba yali kukuba nga abantu bonna bayitawo banywe ku mazzi bawummule banaabe bakole ki n'agamba oyo ye nabi w'enkomerero w'ekibiina kino Zaidi tabimanyi ono byayogera wa nabi oba si nabi. Zaidi yali Muwarabu omunajidi bali bamujja najidi. Bakusanga alunda embuzi ne bamuwamba n'embuzi ze okukakana ng'aliwa kali Makka bamuguziza Khadija. As simple as that. Bino bye bakola abaana bamwe bye muwulira byonna byebyo holiday ebitwa bivanga mu. Baba fura baddu aye na bana baba tunda ha dola 10 12 abakutunze nga muddu if you are not lucky togenda kusigala mu riyadha wa mchibuga naye ko ofuruma muno genda mu kyalo ya slave wawedde era mbawulira balajana akuta akusala kwengalo akokya nzon toyina kyujja kukola you are a slave oli muddu Zaidi wakomawo Makka yanyumyanga ne banne basirevu banne nababulire byakoze eki byalabye mu lugendo holiday sahibu nabaganti abange insolo kweri ono ye nabi ajja okujja wano atununule mu buddu ishu yabwe yali akuva mu ki mu buddu kubabonyabonya Niba birawo ni balinda. Era Nabi sallallahu alaihi wasallam orwatu mwa. Holiday. Khadija nakiriza Ali yali mwana muto nakiriza kosi yali amuina yali mukuzawe. Holiday. Abu Bakari nakiriza ayadda ko yali Bilal. Ayadda ko yali Sayyidina Bilal radhiyallahu anhu. Ha? Bado kwa Bilal ya tuchikirira fa Afrika yes it is true ha kubanga baddu abalala tebavaayo basigala bakyakoze eki kubanga bakuraishi bakama babwe iyo bayitu babyetaga therefore Sayyidina Bilal nakkiriza nenge from that day abaddu bo Makka bonna bakkiriza abaddu bo Makka bonna bakkiriza naye ne kibeera ki kintu kya kyama ate onooyogera kyo n'olusuula waawo n'olyawa bajja kukola byonna bye baagala n'ebiraali bye bamukola mungu yazza bibye awoddi okujja okubeerawo so eyo one side nabi sallallahu alaihi wasallam katonda amugamba nti first da bimatu umar kakati yatula ebyekyama bikoze eki
wede yatura ha ayatura atia era atandikira wa na ye nagenda ku lusozi abagenda maka mumanyi Safa ne Marwa ha lusozi lunene lwakulutema ne balubajja bulungi mufune omukola ki. Otherwise, if you want to show a Kuru in your Susie Dallas, side deno Susie Nedi Charity, Charity General Charity Susie. Nako Rava Koraishi Navako Ra Nashi Cham to Araku Safa by Wariaka Susie. Never gained. How did they? Naga by Singamba Gan to Murava, remember going Susie, you know. I saw Barumba, Muchi Kiris and Tia Tuku Kirisa, Sukrim Bisangako. Na wagamba katino nze ndi Rasulullahi ilaikum jamia. Ndi mubaka wa Katonda tumidwa jemuli. Okubajja mukwesinza ebitonde mbaze kwesinza Katonda omuyeka. Olwakisa olwakimaliriza kitaawe yennyini Abu Lahabi. Yamugamba tabban laka. Ya Muhammad. Walizikiri dee. Na utatuswaza kutuku kakushino. Oisa wakula ishibo naba jie. Gwe. Gugu tuzara na ugendo yugere bimitu wabita. Tabanaka. Ya Muhammad. Ile sura mjusuma. Tumujusuma. Tabati yada. Avila hali. Oli dee. Wakuzikiri na kwa agenda kwenye kwaani. Ile avila hali. Ile sura tujusuma. Okumanya Mungu ya gana, Mungu ya kiliza hidaya by the way. Ya kilizo mtu warungamia watarungama. Banga bujahari kumagezi ya aliaina Abu Lahabi. Singa ya siramuka. Obaka wana biu na waligude kutakabe bufu. Katuna mazoga matabba laka. Tabba tiada Abu Lahabi. Watabba. Maagna anhu maluhu wa makasaba. Namugamba sasila naran. Data Lahabi, Waka, Chitaro, Kakati, Okubime, Yawoko, Rotia, Ganda Shadda Laila, Hilala, Washadana, Mohammed Rasulullah, Abira Habit, Yachoga. Already, Eraya Fua Bamunina again, everybody, they are friendly, never nene. Wanga, but any one makabo, never water and Abisola was Salama, to worry a cigarra wheel, Monava again, the badidi, I to worry a vial. Bagende badiri ku lutalo nga balinga abaki abawendule bye bagenda okulwanira Abu Sufyan abagambi abaye e Mariam eyine yingidde Makka ate mulaga wammwe yagaira tulina genda badiri tukube ngoma tunywe omwenge ensi yona emanye yabakuraishi batuuse badiri Muhammad yadduse kayo ghurun mbinyo. Guru weyo, eva mbinyo. Na ya Abu Lahabi, teyagenda badiri. Ya guru wadube babiri wagende bakoleji. Wagende baruane, nabi bari wabikirize. Wasilebube babiri, wagende baruane. Ni wagenda. Na ye, ayasoko kuingi na Makanga, wawa utuwarwe badiri, wawa angudua bakuraishi, ngumi satu. Abantu bikumi 300 bawangudde lukumi. Nyaga abaye bawanguddwa gundi afudde gomwe agenze bujali agenze Paris agenze ali n'abamenya. Kakati bwatuuka ku mukodomi wa Birahabi. Birahabi n'amukuba oluyi kyali kisajja olira lagwa wasi n'akola ki atalantuka. Kati gwakuba yali muddua Sayyidina Abbas radiyallahu tata wa nabi omuto nakwata omuggo nakubani akuba Birahabi abira mulamuwe right bedwa poza musi agenzi bawadude baduteka na alwala ya vamo urusu. Nga maka yone unya. Nukumuzika basenda busenzi.
basi machinyawe ni watekamu. Tiagenda badiri, neyo rumbe rumusanzewa. Ate ya duwelete. Ibichintu cha ajari, ajari timuji zanyiranga kuko. Kumaita ajari ya kukuma. Mwe, abata naba kufwa. Mumaita ajari ya wakuma. Ajari ya ino buja. Ereruana. Nga sawa yeri tena tu katoso wala kufwa. Nebo ingira mmasasi. Mubuza basirikari wabera kuntaro. Baga kuba baneni bafu ali maso amuliye mabega ye bali na avamu ngati wali sasi limukubye nako ye ajaji ye inachi jealousy kali joko mujitia ye ate ye singo kukuma na ye sawe liwe tuka Allahu akbar ne woko rotia ngetuze niboganya kwera muziki sija kuvamba era bakusanga we basi kumpaji. Bogando ja kubera mburirire raba kusanga mu wawe deda bobori motoka gogo gwa wata sana kugwa baga uri yabada badiki chichi chinera izi so yajali ikukuma mwana na yabwerere ne sawe liwe tuka na eva tena chakola chi wala ukuntu mufibruji mushayabo mubinye biwamve nyo tosobola. Eja kusanga yote, wali wetatuka. Nzi? So, abilabi wacho, weyavaa mumusi. Na ye, baba baba laba abwe badiri. Na yeba mkwalaji. Na yeti agenda, wakutia yo. Kabla hadha, abula habioyo. Batawa niwe babiri. Oteba ni autuba. Bebali wagendo kwa sabu wala bandabi. Zainab nerukia. Nga biyona biwede, biyona biwede. Nye Nabi sallam uruwa kwa lachi. Uruwa la angirante afuse nabi. Umu jamiri ya mchala we. Hamala tela khatabi. Ha? Na gamba wana mwe tumija kwa sabana wa Muhammad. Nangi natiru wachiti. Tuja bawasa, chifuba. Chitawe na gamba sse. Nye wako lachi. Kakati ni watandika tuku wabana we njino kufuma nabi. Andi bagamba mparogoma zara mparogoma. Abako. Kakati Nabi sallam wa mugamba nti hati mkodomi wa kufumye. Agambi hati ya. Nti oyo Mungu aja kumusindikira embwazi zija mulia. Chicho kachi ya yugira. Ngeri jeba tambula. Delegation egenda. Bagamba abaye mutabani wange mumukume Muhammad bali bamwe bamanyi tayogera kulimba Muhammad yagamba ndi nsole ja kulyaki embwe ja kulyo mwana ange ni bagenda ni beba kani bamuteka wakati dungu simanya mmanya marungu mwe mugendeke kala moja we wali chifanagara kone dungu musenyu mwerere ate chiro libali nyogoga kati bakumumuliro ako nga bebaka. Niyo wali ya nubandu kama kumia sati wa mtade wakati. Na wende. Ede mpuru kumayaji ya mwana angi. Nya? Nye soba. Tuwali kwa yazuku saa. Nye kwa lachi? Nye tuka wakati. Nye kwa ato mutue. Nye kasu kame wu. Nye damu nye soba. Taya kuzuku saa batu wa. Nye msanga yo. Ha? Neri ya viona kuja kwa mtuwe. Nauride, kwewa manjiranti uchaiba kwa zeshi, areli dua, ili mwaje wa mugambe jio mwye mwride. Kari ya chabula habi ya liyabi manji. Hata kari wama maroku manji nguoga ntogenda badiri. Ha? Naga kansigare wano. Na ye la, tiyakola chi? Ya genda. Rasulullah sallallahu yari mundu rahimu msasi zinyo. Era manyage rahmatari la alamina. Msasi zeli evi tondi. Ha? Ngatafa nyoku mundu. Okuja kongo susi zara ini. Kama no ita wu. Ha? Buwa ita anga wu. Audi nakugambe chigambo. Goma tezahame kwa jeji. Ebe tuse. Bao nyama nyama silamu ya Maka. Baba turugu nya.
abadwa abo bayitirira Bilali bali bamutse bali bakoze eki bali bamutse ekigambo kya imani kizibu nnyo nibo laba abana batonga bakola suicide biki biki ekintu kya imani kyagenda wala Umayya yali na nyini Bilali ali na Abu Sufyan ali ni ani Talha tata wa Talha sahaba awafu mkuru enyo namwita wa Bilali ovawa kimve wa Muhammad saja waulira ate olu kyali kive Bilali ovawa kimve wa Muhammad Abu Jahali namugamba mwana nge Bilali limba kuti tovawa Muhammad Nimba nyumba ge makagona gona vwa Muhammad. Nagate yatuyigiriza no muslimu talimba. Bamwe nabuga nge byogera maso gange lagamba Aye nabyogerera wa. Tugwe toyina buyiza. Toshi alina buyiza kwa katonda ya kutonda gwe na tonda nange. Twera na chonsinza. Omusajja anyiga ngaita makka ngagenda kutandika kuwonerezani. Ngakuboye emigo ngamutekako ebinja ku mbuto ngakola atya ebinja ebyokya te kizitu tali namba gimutaddeko kuseruba omugambo wange Bilali aganye yagambanga ahadu ahadu nagamba akufuru bi Muhammadi kafu wala olibira Muhammadi yagambanga ahadu ahadu naw Abubakar yajja bamubwire nti Bilali agenze kufa aleze sente Abasi, tata wanabi, aganeye Umayya nti, situkumanyanga kumba jinga. Kumete eno mali joyonona. Umayya Abasi, alibifekera. Umaka, nga batono nya wakolachi, haba muenkana. Naka Umayya, tukumanyi umori msaja mginzi. Eno, tumati mali joyonona. Katibano wana wakunganya wakugamba kuba, ugenda kuba funakochi. Nanze ndese message ya Abubakar agamuguze. Muguze darahimu ndoza zari nga 30. Nakasuka omugu nagamba oyogedde kituufu. Leta. Nibasitula Bilali, nibagenda bakola ki? Bajanjaba. Abbas oyo yawonya bangi nnyo. Kubanga ye eventually yasiramuka naye nga tewali amanyi. Olw'okuba yali munene ne interest nyingi n'abagagga bangi. Byagaana. Yakolaki era maso ja kumulaba nga agenze ne nabbi nga banswali be Madina baze kukkiriza nabbi ne nabbi tabamanyi wadde bakojjabe era agenze nani netanasiramuka neyitaata we gwalimu agenze okubabuuza bagambe mmwe ono omusajja gwe mutwala mumanyi kitegeeza kitegeeze mwegenda kufa kulwana ntalo tujja balumba tujja kukola ki basajja nibagamba tumanyi Feraka tugende na ye. Kama mbaya, mbaya. Ezi, ye imani. Wago yu yenkana wa muwebio. Pima mwora be. Percentage G. Jodina. Ya kwekweka, ya kuvayo, ya ichichi yenkana wa. Fechituza ye yorusi mu history. Kukura gagu wa basilamu, wabako maa, wabavera, wabweisa, bia kilawa, bia tamura bitia. Wajirabi, abasajja bavudde Madina, bazze bakkiriza Nabi sallallahu alayhi wa sallam. 12. Naye ogendo Balaba, agenze nani? Na Abbas. Ala Abbas ababuli, debiona. Ona wada watuwaja mukkiriza, abakura shituwaja kukkiriza. Mulwede kulwana bajja kubulwana bajja kubatta Maria mwenebere byonna nayo bagamba nyole njagala mukole baya mukole ndagaano gye mumanyi mujja kukola ki bagamba mukulu wa basi nti fetumanyi Muhammad kyali fetujja mutwala e Madina watu mutumwagala era eventually Nabi sallallahu alayhi wa sallam yakola ki yagenda naye bana b'omu makka bana babonya abonya abaddu Abaddu bali bamanyi obubaka bwa Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Bilali baamugula 30 dirham. Naasiramuka
yaina munne bamuyitanga Wahshi. Wahshi eventually yayatani Hamza kurutaro ngatakuba sabawa kitaro nga ino muunda wakuita muunda ye kiringe fumu nga bwakikasuka tekigwa bbali bamugambye nti bwotto oyo tukutadde toyo ojja kuba tokyali muddu noni Bilali n'afuuka oyo musajja mukulu ate bw'obanga muddu ng'osiba n'ekitambaala ekyabawalabu oyambala n'ejjubba nti oli mwana waboobo oli ligoyambala kandi Wahshi yarabanga Bilali ne bimusobera n'agasiina maanyi ga Bilali okubonabonaga byakola ki naye Mungu alinkolerayo layini gye nsobola yaba ali awo mu Abu Sufyani bamuse bali Abu Sufyani mukazi we mukodomi we bamuse Badiri ne Umayya Umayya yali azaala muka Abu Sufyani mama wa Muawiya by the way radiyallahu anhu sahaba khalifa namugamba Wahshi nti gende Badiri bw'onotta Hamza one ojja kubeera freed oteereddwa tokyali muddu n'ekibbo kya gold kikyo Wahshi n'agenda panga na traininga n'agenda Badiri n'anoonyayo muntu naye omuntu gw'anoonya ye Asadullah perugumwa ya Katonda ye komanda wa magye baada rasulillahi tajja kwekwika ogamba ne bomunoonya buli muntu yena aba akola ki yalengera mmeka ng'apima ngakasuka bwa naye ngo Hamza ya abadde asaawula bana Adamu mitwe gye gigwa waayita luba lukuubo bwadda lukuubo lulala nikimulengera awundi namuteekako n'afa Hamza yafa ni early days ez'okusenguka kwa nabyogene sana thania radiyallahu anhu era Wahshi olwamala ebyo najja mu Makka n'asiba ekitambaala n'ateekako ejjubba n'agenda mu Daru Nadwa Abakurashi gye bakola ki ne bagamba ate ng'otumanyidde bulala awo nawe otuuseewo mwana waabo bamutadde ne okujja okutuula mu Nadwa n'abasajja abakulu you go out. Ne bakola ki? Ne bamugoba. Kakati bwe bamugoba, n'agenda anoonye Bilali. Bilali bangobye. Ni mwana waabo naye bakoze ki? Ntwala wa Muhammad, bali musajja bigwagwa. Ne bona okola otya tiwali kibajja kukkiriza. Naga nkutwala waani? Watidde kitaawe. Naga tugende, nejja tugende. Bilali n'afukamirawo Nabi sallallahu alayhi wa sallam, ya Rasulallah, te. Wahshi wuno aza okusiramuka ate Nabi yanakola ki alina obuyinza obwomugoba mwetegereze mmwe abakafuwaza abantu Wahshi aze Bilali agamba Rasulullah Wahshi wuno basahaba bona bamusibyedde emiguwa by the way ate yetta Hamza bamusibyedde emiguwa bamubaalamujja ku mitwe olwo Bilali kwe kudduka n'agamba ya Rasulallah Wahshi wuno aze kusiramuka ate bano baagala kumutta kati Muhammad yakole ki naga muleka jje najja Wahshi Wahshi n'asiramuka nabbi n'akkiriza obusiramu bwe he had no alternative tosobola kugaana musiramu namugamba naye Wahshi te sikulabako mu maaso gange sikola ki sikulabako mu maaso gange era mu Madina vaamu Wahshi nagate neno bangubye yaai nga nakola ekivi mbale ngamba ono wananzikiriza bijja kwa bikoze eki Wahshi ng'afuluma
naye nabi sallallahu alaihi wasallam yamugoba mu Madina ali tenza mulaba kuno atamutuga oli kitaawe oli ne baganda ba nabi sallallahu abasigadde bona bahashimiyina okusinga abikika kya bahashimi tebajja kuleka ani tebajja muleka nga ebyobusiraamu ati bakabale bakamalabo ebbanga mmeka nga basiramusi ate nga bwe basoma nti wotta naawe bakolaki kisas nabi sallallahu oluvannyuma kyategereka ti ensonga lwaki yagoba ani ave mu Madina waasha alabika ddi nga ne nabbi afudde olidde apanze ejje erigenda okuluma abamuluta ddiini abagandde zaka waasi najja nakwatagana ne Khalidi. Khalidi yali amumanyi nti musajja muteebi Khalidi bunu Walidi bagenze Najidi kulwanyisa Musayirama til Kazzab. Waasi n'angamba bwenzita Musayirama bajja kunvaako bwebeba eri nattayo Hamza ene we Mungu bwampana mpa Musayirama olidde balwanyi omulundi gumu ogwokubiri ogwokusatu Musayirama adduse n'ekibinja kye bayingidde mu kigo olidde bamugoberedde abayamiridde Musayirama ayogera n'abantu n'amulengera Waasi ekiwundu kye ekiwunda kye bakira kiwunda akyekiri kyennyini omuwunda n'aleega ku mutima gwa n'akuba takibiira yani katukyamubanjaki yetta mukono gwa Katonda ate ase aduwullahi Waasi kwe kutereera nabeera mu basiraamu balungi izi naye obusiraamu gye buva gye bukolaki gye bwava sallallahu alaihi wasallama baba kyali eyo nga balina okusenguka bagende bave mu Makka. Now there are two things bw'ogamba nti Muhammad alagidde abantu bave mu Makka tebajja kusigala mukozi wado tebajja kukima mazzi wade kulunda ngamia wade kubeera mu sirebu. It was property, sente. I was my story, mujimanyi. Slave trade. Kakati wana kukiriza. Hivyo na yule seza hama Maka. Ochilabi. Akubabo nyamo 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 slave ubi hapo. Yosi issue. Yosi chi. It's not a problem. Na ye, nime sengu kani wagenda, ya Habasha. Na ye chukua unyisa tu, tuwali mudu nomu ya kwa yasaye nkogende Habasha Ethiopia. Habasha yali twalira mu Yemeni hafu ya Yemeni ne Ethiopia kati eriwo kati Ethiopia Eritrea hafu ya Sudan bingi nnyo ebiri awo naye yona bagiyitangani wayali empire bwakabaka abagenda mwali mutabani wa Abi Talibi Jafa mwalimu Usman bin Affan mwalimu muwala wa nabi Rukia mwalimu Zubair ibn Awwam kakati baba basomesa babagamba abaddu naye abo bwensoma nze benda bayi bakola ki ate abo babagenda tuwali ayinza bakwatako mu Makka byali bikonge bali ani anakwata ku Usumani ani anakwata ku Zubair ibn Awwam tiweli naye abo ate bakola ki nabi sallallahu alayhi wasallam alinga yagamba nti obadde awo waneganye nti mugitwale wa mugitwale Habasha mu Ethiopia and that is what happened bagenda ne babeerayo nabi sallallahu alayhi wasallam n'asenguka n'ava e Makka okugenda e Madina tebavaayo bavaayo mu mwaka gwa mukaaga Khaibali nga nabbi ali Khaibali ali ku lutalo olulala 6 years avaolwa okusenguka kwe kanimagi kati ngoga abaali basengusa ekibinti badduka bano baali ku mulimu gwa daawa era hono va Afrika gy'olaba eyo kati ye Habasha hafu ya Yemen Ethiopia abasiraamu bali 60%
bali baba tuulira dda ne wenjogerera wano president musilamu na prime minister ji bi tubana marako na mwaka ya juzi juzi wano ngaire silasi oli kabaka omutawana yabatuulira n'abalala ebikebira ne bibatuulira but they are 60% ne bagenze okulaba nti binono bwe tutabikola bulungi mu demokrasi bajja okutwala ensi yonna tefe tuwere tukola ki ne bo bagezi ne bagamba gweyita obeera presidenti naawe obeera ki prime minister ensi etambule otherwise singa bomu ezaakayo kati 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 singa mpitirivu kubanga shababu yali etandise banga bekalakasisa bali mu luguudo bamazeemu mwezi okuba amasasi osiba tebakyuka naye bo abasajja bakulu ne batuula ne bagamba abange nti okumalawo omusiiba guno omusajja mbaleke bangi n'okuba batusinga n'obungi nga Tanzania bwe yakola ekyo kyetaaga muntu kubeera musajja mukulu kati bwe bakola ki naw 60% Ethiopia Eritrea terimu 85% kina namba 5 ku buli 10 15 bwe batali basiraba aha Southern Sudan eyo gye mulaba eyo eyo giveeko naye genda mu Western Sudan Sawankini Bor Sudan abo bali bameka almost 90% Eritrea kano kagundi kano akasakalala kali awo wasi Djibouti 100% Habashi olwo omulimu gwe bakola bajafari eyedawa kakati abo gwoyenkana nabo bwe tuba tubala abasiraamu amadaala g'abasiraamu nga bwe gali erisookera ddala top bantu bawa abalina hijira tayini ensenguka mmeka ebiri e group 1 abagenda Ethiopia nebagenda ne Madina group 1 group 2 Badiri abe Badiri abantu bano talulwawa ebisatu nga bolekedde alfu group 3 Bayatu Ridwan ababa ya Rasul sallama tahta shajara wali Hudaybiya ng'oyingira e Makka bebamuziiza okuyingira baali batono bagamba Usumani bwe baba bamusse Usumani bamutuma nga delegate nga ambasada genda ateese naye n'alwayo oli akyali mu bano n'agaga alambula ku mali ye akola biki mpozi eno ebintu bitabusi basaba babaana birowoole omusajja bamusse nibamugaye bagende balwane naye nomala bagenda kawumula tebagenda na byakulwanyisa naye bagende bambaye bagende bakola ki radiallahu anhum waradu anhu oyo ye gurupu ki abonno bogataka basiramu kabasooka e Makka bwe bayita basabikuuna asabikuuna bemusoma mu surati wake abo nibo tusaddaaka byenkanawa togenda kubenkana togenda kukola ki egwe naawe okujja ngu okuze nga bibakola but can you owai onookola nga bibakola yukan ezi kakati gwafuna byakumukeeka bakuzaala oli musiraamu owulidde oba tibakuzaala ngaoli musiraamu farisi yakusiramudde wano nabyo bya layisi bulala teri akulumba teri rabbana atina fi dunia hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhabannar rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaum alkafirin walhamdulillahi rabbil alamin rahmatullahi wa barakatuh dr tuyanzize byafayo njagala kumanya ku musajja kadugala Bilali mufe abaddugavu alabika yatusinga awo maaso ga nabbi Bilali teyazaala Bilali teyogerayo hadisi lwaki Bilali
au tutuli la yonti oba Ahmad Abuni Bilali oba gundi bini Bilali Bilali te yazala Bilali taina hadisi je yogera nti bino byauli wanga biva ku Bilali Bilali yali musajja mukuru masoga nabi sallallahu alaihi wasallama nga singa na bakuraisha banene sana Umar ya gamba nti Bilali mukama waffe sayyiduna ha Bilali sayyiduna ejo chimu ejo kubiri Huzaifa ya muvuma mwana wachi kadugala Nabi sallallahu alaihi wasallam yanyigira Huzaifa ha namuga muchai namujahiliya ikitegeze tumunaziramuka Huzaifa nagenda tega Bilali mukubo ajje wachira amulinyeko oli amulinyeko teka itabali yokutaka Bilali alinyeko alikaya tambula lyo kategere ndi akoze eki jamsonyiye therefore Bilali ali munene Bilali awasa bakyala bana yazala abaana jebali olide yawasa n'abakazi ba Kuraishi yagenda okuwasanga Abdurrahman ye best man Abdurrahman bin Auf olide balwananga bulwanyi ku Bilali akoleki awase kugamba bali basiramuka n'ekintu kya kala nikikolaki wadde oluusi kayitamu oluusi kakolaki kajira ni kayitamu ate kati naku zino kayitira mu ddala naye abasajja abo tumulekerawo bakolaki okubanenya munenya babwerere afi olaba abamerika bayomba abazungu basinga demokrasi batandise okugamba nuno kabaka n'abakabakabakika yawasize omukazi muddugavu nendera mulaba omukazi gwe bawasiza muddugavu mutabani wa Queen omukazi gwe yawasiza ddala muddugavu awudde emirimu naye abalangira tubawasa misaayi egyo emitabule etabuli egyo kite n'omuddugavu mweguli ne nyina yabadde waawo nga awulidde kati buli kintu ekibi bali bakivuma kiddugavu ffe nga tukyasoma olwo omuvubuka yo yavumanga abaddugavu ng'agamba yama tusuwaddu alwujuhu nti kuyama olukiyama ebintu bigenda abantu bigenda kuddugazibwa kati ffe twamugambanga ffeolwedde tuli baddugavu watubyaddu lwujuhu era bigenda kweruka ekitegeeza ffe yo muli kiyama tujja kubeera ki mwabeeru mube mugenda okukola ki aya kyegamba naye basomako emu nga baseeka bange abaakuno baba kye baagala mu Qurani bakinoonayo naye bwabanga aya eyongera mu maaso bakomawo nabali isi ne aya gamba kwerusa abantu abagenda okweruka ya muli kiyama babeere n'ennuulu ate n'abagenda okubeera ki black end babeere omuzwalamu mu nzikiza bo basobola kuba wanooka wano eri tebagikola ki so Bilali yawasa abakazi yawasa abeeru n'awasa n'abaddugavu nazara n'abaana hadisi gye ziri eza Bilali ntono baswaba batono nnyo abalina hadisi by the way nyingi Abubakar yeneze yali alina bwe yagenda okufa n'azokya ngwali owulireko hadisi egamba nti rawa Abubakar obani Abubakar yagamba Aisha hadisi zange zinakuteresa ziriwa zali 15 mwamugaga nti zireete nazikubaka omuliro lwaki okoze kino nagamba owaayi abantu bena zijangaku tutomanya nabi yagamba man kazaba alaya mutaamida yanjogerako ebigambo nga mpayiriza mu jahannama gyagenda sigenda kuwoza bangi basaba nabi sallallahu alaihi wasallam yaleka 10,000 n'okusoba
Yes. Ezokulutaro zokazi ya yaina. Onyegede. Batono nyabalina. Batono dala. Hadisi ya Umar gomanyi yemeka. Kuja kuina mara amal biniyati. Na yo khabar wahid. Yuk. Aulidi. Namalala. Batono nyo. Mabali baba kwa tahadisi za Nabi sallallahu alayhi wa sallama. Era sibaji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dr. Tukwebaza okubira ngo tulambulira barakallahu fikum. Ekibuzo kyange omusajja oyo gwe bayita Musailama Gazzab. Waliwo ebbaluwa gye yawandikira mukama waffe Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Ebbaluwa eyo yalimu ng'eyalegamba ki mukama waffe Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ekibuzo ekisembayo mukama waffe Nabbi Muhammad wakyaliyo olunyiriri olutambula ku ssaawa zino olukyaliwo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya Hassan Kasujja Lubogo. Musailama al-Kadhdhab yeeyita nabbi nga ne nabbi akyaliwo namuwandikira n'ebbaluwa namugamba olina ekitundu ky'edduniya nange nyina ekirala walakina ku Quraishu mu liba lya zaamaanya gwe yakutwala dduniya yonna. Ye yali ava eri engulu wali balina obujja obw'okulowooza tayimu ani munene ani munene bonna benkana naye ne Muhammad bwe yavaayo nti nze ndi nabbi nibyonooneka kana ye yayita nabbi ye kyeyali agamba tugabana ensi baloko haafu nange ntwaleko ki haafu mumino Musailama al-Kadhdhab ne Abubakar yamulwanyisa Khalid bin Walid namutta Wahshi nakola ki. Now, orulio rwana bisosela majiruli. Aba wano bajukira maybe ajali oli ayinzo kubanga ajukira wano twaina oba sharifu wano. Ha? Ba sharifu abasi bange bitambale byeru. Eha. Naha, abu ba alawiyina. Barulio rwana bisallallahu alaihi wasallam. Yamani banji. Abashia. Abambale kitambale ekiddugavu babayita basayidi abo ekiddugavu abekyeru abo si balulyo lwa Nabbi sallallahu alayhi wa sallam naye abekiddugavu. Then Kabaka Hussein Muhashimi owe Jordan owe Magharibi Yasser Arafat nedda Kabaka we Magharibi jali. Kati vilimu abalala abafuka abantu ba bulijjo abenkubulira banadini bye bategerekeka nga abashia abo baalawiina abasufi abakola ki abo bakabaka naye eri aba bulijjo emisiri bagana bagamba tujja baali baagala kukola filimu ya Hassan Hassan muzukulu wa Nabbi sallallahu alayhi wa sallam ne bagamba tumujja gikola Allah eduniya yavaayo okwekalakaasa nga bali redi n'okulwana bagamba twafa dda naye nga gye bali awulidde ne bafutukayo Libya baaliyo Syria gye bali so abantu ba Nabbi sallallahu alayhi wa sallama gye bali ate bw'ogamba Abakuraishi abalabu bonna abasinga Abakuraishi abo ba Saddam Hussein abasigadde bonna ba Jamal Abdul Nasir abo bonna bavaawa Abakuraishi abalumba e Morocco Magharibi Libya wa abo bonna bwale babasinga bava Makka bwabanga bava Makka obabanga baki Bakuraishi tuweddeyo. Assalamu alaikum tabarakatu. So mukadde wange nga kibo kyomugane kyabuzizo ono ekikwata yoyo Nabbi Musailama musomesa mutugamba nti mulimegunaemeyetu okutuuka oyenda okujja mahadi yemukwanyisa abaidaya ne mahadi omuga abamulwa Nabbi Musailama awembuliza nti mahadi ayina kuzira buzaali bwaba sisira etambula eyo oba ayina kuyakumibwa. So ekyokubiri olaze kawefube bakaddafu gwebakola bakumira muisiraamu basuhaba gwebakola nibagenda eri abantu naye mulembe guno baseka baffe e Uganda wano tebagenze eri bantu ba bulijjo eri batali basiraamu bakolako dda bakusiramuka
bumide nyo mu bitibwa ning tibodde ku nsonge yeso mukadde wange gatuya abantu bali balafu bana nyo gindiri abantu walero twa balokole bagindiri abantu nyumba ku nyumba kiza Yesu oja kwesima kula kino gali basahaba ne mwabati batamanga nabo gindiri makaga abantu banafe basoko nagamba mukadde wange naso mu jambo jihadi barugamba ngati jihadi byamisa mukobe ni ya leta ambuli anti omusajja bakwe byati muislamu rwanyi se kyu kya kulumbi rwanda fwa kula dawa balokole eyo etali nfu na basema lode bavuayo ne bakwa dawa nga bafangiza ko ndingi bali batumbi mu ndifuna ku makubu kulili abantu banda fwa koze bikali basmila abantu okwono bwadde ndifuna bwadde we nkole abasilamu magati abasilamu ne bakungani ya babasabire ifuna ko bwitiyo so mbadde so tamaze ku nsongezo ato jimaze yo uwai kulembera bano fungino mukore dawa rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar